Okay, finally, buli muntu kyabadde alinda kimaze ne kituukirira olunaku olwaleero kyekiriwa. Kyekyokuba nti musajja batu Douglas akomyewo naye Douglas munakuwavu. Jukira gyabadde eka wabaddeyo ebigambo bingi, wabaddeyo okubuulirirwa, avuddeyo n'ebyama byabadde tugamba tabikkiriza ate nga ge mazima. Douglas ali frustrated naye ng'omuntu abireeta yaani Jozilini ng'omukazi nze nzikiriza Jozilini asomye sigino ku Douglas era nzikiriza nti Jozilini alina ky'ategedde. Naye nno musajja wattu amenyesa omutima, amazima googerwe. Douglas amenyesa omutima. Douglas munakuwavu. Douglas alina ennyiike, naye ng'ennyiike eno ereetebwa omuntu omu, Jozilini. Ebiseera ebisinga abantu betwagala be batuhaatinga mostly, ate gw'otayagala anaakusangawo okuhaatinga. So nno kino kitegeeza musajja wattu kyonna ekimutuukako omuntu ow'okunenya alina kubeera Jozilini. Ofunamu kyakuyigga ki? Buli kimu ky'okola kiba n'empeera. Omusajja oyo mulumye, omukyala oyo mwegayirize. But just know there is time for everything. Just know there is time. Manya ekiseera kigenda tuuka ebintu by'obadde osirikidde by'otayagala bamanye nga bonna babitegedde. Ogenda biddawa. Ani anaakuyamba ng'abantu bonna bandikuyambye? Imagine Jozilini n'agattako n'okwekaza nti nkimanyi onjagala nnyo naye musajja wattu omutima mumenyefu menyefu. Ne bw'omuyita kati tayitaba, ne bw'okola ki talina ky'asobola kuba nga yeeyongerako. Tusisinkane mu kalamba, beera bulungi.